الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي مصطفى متوه برنامج امبيسا اغوسه تكيري مكاتونو اوروا بو تكنيكاليتيز اوبلياو نيا الحمد لله مو واتسوز زي توجا مو يبالي كتولي نديدا مو يبالي كوكمي لكو تيمبو لمي لمبي اكادي كيكانو اكاراغاني اكا برنامج يافي اوبا شو يافي Show ya mwe enganzi kutimbo lwe Mirembe Salam TV ila no msomesa wafe na ye alhamdulillah ya tu sedda Sheikh Najib Ismaila kasozi muna utambala Sheikh tu niso kulaba alhamdulillah mwenye sanso basa anji Sheikh dilu batu gamba wewambala black habila bazi kana ya tegwe sanyo inapiti divu kusingu tuwa ongaba na batambula ni viko pobo ulida afude ni ngawa kula wati ngawa jaguza ujaguza Katamla ni mkopo vyo uji. Semaji nangi nasa angi duwa nagwe nyamba disefu. Ni tali iko... Semua sama amba iku. Tali mucha ama chona? La. Mm. Tali iku nsonga yon nasa. Ah, ndavi sanyo ina piti divu atu nyamba de vizi. Kanga weba atu gamba. Mtu wa ina kusanyo kama wale mekadiwa. Uwo nyiga loto guwa uwo genda kadiwa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Waliwa wa sidama waloza anti wakunyiga imani. Eh? Wawela wanga batugu wa dewe, kasera batugu wa dewe wasi. Hadisi, lau ta'alamuna ma a'alam. Mm. La dhuhaktum kalila wala bakaitum kathira. Nati ndare gambetia. Hmm? Ndare gambetia. Walau antalka akhaak. Kati ndare nyingi. Na yung, ati katinuwa achibu watu watu gamba tunyige. Beba mani kutegira kwa wevitabo kwa vitegira na ifu mbaka ya tugamba titabasumu kafi wajihe akhika swadaka swadaka kati wen smile ingalieri alimu kula TV wala wa smile mbamu sadda mbamu ndeko smile ii mbamu wade itemu screen utedevu mbamu sadda kide atena hira smile kasuka ayu wena asibe mitoka seko yantama Chikabela mkambwe. Tafu, sika. Libi asuza letu yukole. Aruta tango mte ya ngamba, yebu wa ingi na muzikiti. No. Na alaba shekhe nga asuma kutubanga mnivu, nga tuyanyi, nga ayogeza bogo, ama nye jume musazi. Ngatewa. Ya nganti ya vila baya storeda, ama nyatayina chagenda kusuma. Nagabo yekubwa nga kukira bigambo, bigenda muyamba. No. Biogere, bingambi bulunji. Bwango genda kungamba bigambo bindabula nkwata mpola. Bwango genda kusomesa bigambo binsanyusa ato inakubira musanyufu. Ne musajja asomesa kujjana na atu ya na nenga ayogeza bukambwe butya. Ayo ejjana batamanyi sanyu byayo. Alhamdulillah. Wewe ni Sheikh kutoa tabasumu hiyo. Inshallah. Tabasamu kidogo. Alhamdulillah. Sheikh tulikumubaka. Poza abali yeyo tuongera kubajukiza anti program yitibwa Empisa. Tulaba biafabi ambaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama fabatambulira mu buufu bwe umusilamu yenna ayagala okubeera omuwanguzi mu ddiini yo ne mu nsi eno mu byokola byonna regardless oyinza okulooza nti byaswala byokka bya muzikiti byokka nabi sallama yali buli wamu olina okutegeera ebyafabi ombaka yakola atya ebintu bye kubanga ye musajja abaddewo emyaka gyonna erinnya lye ne liyimbibwa ebikolwa bye byakola ne bisigala nga bigobererwa wadde nga bambajja ne bayingizaamu ne bamuwayiriza byataakola olw'ebigendererwa byabwe ebimu naye tujja Allah atusaasire tugende nga tubitegeera mpola mpola tutisigale ku mulamu omutuufu Sheikh omulundi ogwayita twalabanga nabbi sallallahu alayhi wa sallam atandise okusindika bakomanda be mu bitundu ebyenjawulo bataayize abasajja abaali bagezaako okulumba ekitundu mwe yali asengukidde Madina era omulimu gwakolebwa n'olulumba olumu yalwetabamu naye biki ebiva mu lutalo olwo biki ebiva mu kulumbagana okwo obukyayi bweyongera obutebenkevu bweyongera mu Madina oba zaali ntalo za expansion nti Madina yabongera okumugaziya nti wano bafunzizaawo kati bagaziiza omanyi abalwanyi bwe bakuba awantu ngaawo bafunzaawo tebavaawo basiisiraawo wala omusajja yagamba nti America bagiyita United Empire of Earth not United not United States of America United Empire of Earth nti buli weerwana tevaawo buli weekuba tevaawo yagaba kuzingako nsi yonna Sheikh
Nabi sallallahu alayhi wa sallam yali kuzinga ko nsi yonna we yalwananga yavangawo emirembe gye yongera kye kyaddirira. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin abdillahi salawatullahi wassalamu alayhi. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Matenda majuga Allah subhanahu wa ta'ala wa yunusasiza wa chisechini wa jala jalalu ya tufurida dini wa silamu nga chengira ya na ajijayo na ajiwanika kumadini ya marala guna getu aliroze zanti madini ilanga na uishti wa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yatumiwa kunsonga yemweyo okubeera nti ayongera okulaga abantu oba abatonde nti batonde wakubeera nga bawula Allah subhanahu wa ta'ala na kutamugatta kwa kintu kyonna nakubeera nga bakkiriza nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubaka we kyokuyiga nti owekitiibwa sallallahu alaihi wasallam naddala ku bigambo ebiguddewo puroguraamu ebyokumwenya nti nabi sallallahu alaihi wasallam yamwenyanga oba yabeeranga mu baswahaba be yali musajja nga amwenya nga musanyufu ekyo ekimu kyaleetera ne swahaba omu okulaba nga nabi sallallahu alayhi wasallam amutunuulidde n'ambuuza n'alowooza nti gwe asinga okwagala mu baswahaba bonna amulaba amumwenza we wamutunuulira alaba feesi nsanyufu simanyi sheekhe basajja gye bajja kunyiiga naye waliwo abantu nga natural sheekhe bo face zaabwe ntuggubavu naturally naye nga si nkola ya busiraamu n'owebanga feesi yo ntuggubavu gezaako okusanyuka gezaakokuswahaba yalowooza nti nabi sallallahu alayhi wasallam gwe asinga okwagala kubanga bwe yamutunulanga mu kyenyi yalinga akoze eki yalinga amwenyeza abasajja banyiiga ne basiba n'emitaafu feesi zo ne zeesalaasala mbu bali ku busiraamu bali ku sunna osunna y'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabeeranga musanyufu embeera zonna zonna ze yayitangamu oba zaakanyigo oba zaaki yabeeranga musanyufu so tutegeere eddiini yaffe nga tumugoberera ekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama ensonga yaffe ey'entalo nabbi sallallahu alayhi wasallama entalo ze yalwana teyazirwana kugaziya madiina wabula yazirwana kunyweza busiraamu na kubutebenkeza naddala mitima gy'abaswahaba n'abo abaalowoozanga nti obusiraamu bunafu nga balina nga baagala obufugaza nabbi sallallahu alayhi wasallama yalwana mu ntalo ezo zonna zonna ate nga si ye yazitandika wabula entalo ezo zaatandikibwa bakuraishi abajeemu abaagaana okukkiriza obusiraamu ne baagala babusiimuule ku maapu nabbi sallallahu alayhi wasallama kwe yali abukoze eki kwe yali abutadde entalo ezaasooka oba ze twayise siriyaati oba saraaya nabbi sallallahu alayhi wa sallam ezimu yazeetabamu ezimu teyazikola ki teyazeetabamu tulina siriyaati bbiri ezaavaako olutalo okutandikira ddala abasiraamu okukwata ebitala yagamba nti bwe tuba tufulumye tugenze mu ki mu vita tugenze mu lutalo lwennyini siriya eyo eyasooka oba yo yali gazwa to the ashira ya nabbi sallallahu alayhi wa sallam yafuluma ye kennyini mu lutalo olwo yafuluma ne baswahaba oba n'abalwanyi abaali bawerako 15 n'ebibiri wakati awo mu kutambula kwe nabbi sallallahu alayhi wa sallam tugambye nti teyalwana kugaziya madiina wabula yalwana kudifendinga ki madiina kudifendinga madiina na busiraamu kubanga twalaba nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yayingira madiina yatandika society empya nga ey'obusiraamu n'ekitebe ky'obusiraamu mu kiseera ekyo kyali kisinziirawa madiina kyali kisinziira madiina so nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam okulwana kwe kwonna kwabeeranga kudifendinga busiraamu so si kugaziya na kusosonkereza kubanga buli nabbi sallallahu alayhi wa sallam weyeetaaganga okugaziya owamu baswahaba yabasindikangayo busindisi na bbaluwa ng'agiwandiise mu buwandiike bagitwalira abakulembeze abaali bakola ki abaali bafuga ebifo ebyo ng'abalaga nti obusiraamu bwajja era obusiraamu bwe buli mu kukola ki mu kufuga ng'ababaka abo bakabaka
oba abakulembeze b'ebiseera ebyo agezaako kubalaga nti balina okusiramuka kubanga Nabi Swalla Sallam by then ye yali akola ki? Ye yaliko era ye yali afuga. Gwe gwali omulembe gwe. Enam. So mu gazwa eyo eyaviirako emu ku gazwa ati oba ku ntalo ezaviirako olutalo kafungula nketeyo tujja okulaba olwa Ghazwatul Badri. Olutalo lwawa? Badri. Olwe Badri. Nabi Swalla Sallam yafuluma ye kennyini ne baswahaba be yafuluma nabo ne bagenda nga bawerera ddala 15. Mwolo olutalo yali alina engamiya 30 ezaali zikulembedde. Ze tanka, ze zijipu, ze zi omvi. Ze mamba. Yali akulembeza engamiya ezaali ziwerera ddala engamiya 30 nga buli ngamiya eriko omuntu abaswahaba abaali bakulembedde. Twalaba nti entalo ezedda zaalwanibwanga nga tebajja kirindi ne beeyiwa mu baki ne beeyiwa mu bantu be side eri ne balwana. Olwo baatuukanga ku mbeera ey'okuyimirirawo nga balaga nti tuli wano naffe tuli wano muleeta omulwanyi omwe naffe tuleeta owaaki owaffe. Nabi Swalla Sallam yafuluma mu kibuga ekyo nno mu bimu ku by'okuyiga bye kituwa nti nabbi yafuluma Madina n'aleka omusigire gwe yasigizaaki. Gwe yasigira ekibuga. Wabula teyamuwa bwannabbi nti owaaye obubaka bugenda kukkako nze nkoze ki? Nze nyenze. Era ekyenjawulo kye tusobola okulabira ddala ku mulembe gwani? Gwa Musa alayhi salatu wassalam. Musa bwe yali ava Isirayiri ng'addawa? Ku lusozi. Ng'agenda Masiri. Yagamba muganda ye Haruna akola ki? Bali bava Isirayiri badda Misiri. Gabadda yate ngagenda Misiri agenda ku mirimu Allah jamutumye naagamba Haruna nti nkola ki nkuumiraako wano. Ola Haruna yatuuka yamugamba nti ekyaguddewo natya okulowooza ogamba nti nayawuddeyawudde mubabanwani mubabanu Isirayira kitegeeza yali ava Isirayiri ngadda Masiri. So Nabi Swalla Sallam wali yafuluma kugenda mu Ghazwatu Dhi Ashira yaleka obuvunaanyizibwa obw'ekibuga Madina ng'abukwasiza Aba Salma. Abu Salma gwe yalekera ekibuga era n'akikwata bulungi nnyo okutuuka Nabi Swalla Sallam we yagenda nadda yafuluma mwezi gwa Jamada al Awal nadda mwezi Jamada omitani? Jamada tani. Thani? Sheikh wange yansomesaga nti bwogamba nti Jamada al Ula oba Jamada Thani kiba kitegeeza waliyo owaaki? Jamada al-akhir. Nti Jamada asembayo. Jamada Thani kiba waliyo ogwokusatu awo n'ogwokuna gy'ogenda okujja ng'okola ki? Ng'ogatta olutalo olwo lwatwalira ddala ennaku ezaawerako. Nabi Swalla Sallam yafulumamu awaakhir z'ogwo omwezi gwe twogeddeko n'akomawo mu masekkati g'omwezi ogukola ki oguddako kitegeeza nago gwatwalira ddala ennaku ezaali ziwera ddala ennaku nga 15. Bwali wala era olugendo lwe baatambula baasalako akafo akaali ako ka Dhi Ashira kaali wakati wa Shami ne Taif. Nabi Swalla Sallam wekusituka agende n'asisinkana abasajja abo yabasisinkana oba yasisinkana akabinja akaali kagezaako okufufugaza ekibuga ekyo oba ekitundu ekyo. N'abalaga nti abantu abawangaalira wano baaki? Ba mirembe balina kuwangaalira mirembe era balina kubeera mu mirembe ebbanga lyonna ng'obusiraamu bwe bubakoze ekyo bwe buba protectinga. Ekitali nti Nabi Swalla Sallam naye yafuluma kuwamba la yafuluma okulaga abantu nti asobola okubeera oba ali wamu n'abakola ki? N'abaagala emirembe n'okugezaako okulaga bali baagenze okusisinkana oba be yali agenze okutaasa ng'Abakuraishi buli lwe bajja ne babayitako emaali yaabwe gye balina bagikola ki? Bagenda nayo nga buli lwe bajja bye basanze balina nga birungi babitwala. Bwe basangawo omuntu yenna yenna ng'agamba nti affe tuli basiraamu nga babukola ki? Bamunyaga. Nga batwala emaali yaabwe oluusi nga n'okubaggyawo nga n'okubawamba babakola ki? Babawamba. So Nabi Swalla Sallam ebyo bye yali ng'agezaako okutaasa yali agezaako kutaasa
ku defending abusiramu na bintu ya abantu abali banyigirizwa. Mm-hmm. So kituibwe ekyokuyiga nti olwaleero omuntu yenna alowooza nti alina obuyinza alina kunyigiriza siwe kiri. Ebyo byogerwa mu busiraamu. Ne butali busiraamu. Mm. Waliyo chachi yoneeyigiriza abantu okubeera nti banyigiriza bannaabwe. Nyina benayo social media abagaba bakuba kibooko beesabidde kibooko. Eh? Beesabye pasita abakube ate pasita we yabasabudde ate omutwala ku poliisi. So Nabi sallallahu alaihi wasallama yagezaako kulaga busiraamu nti bulina kubeera wamu era mu olwo olutalo eyakwata bendera yaalwo yali Hamza bin Abdul Muttalib. Taata wa Nabi. Naye tewaali mu kulwana era n'okulwana tebaalwana. Bali baatyanga baakolanga batya? Force eyajjanga ne Allah subhanahu wa ta'ala nasru gye yateekangawo oluusi n'abaayogerezeganyanga wakati awo. Awo ng'okyasimbye wakati sheikhe. Mm. Fe ndowooza tugijjawa nti okumalawo obutategeeragana galina kuba maanyi. Tulina kukozesa maanyi. Okumalawo obutategeeragana. Mm. Tetuba tetuyize. Tetwayiga. Mm. Okumalawo obutategeeragana nga tulina kukozesa maanyi tuba tulina kuteesa. Wabula singa kijja nti okuteeseganya kuganye saidi eri eyeefuula ey'amaanyi neyagala okunyigiriza eno ate ne ennafu enafukizibwa okwerwanako. Lwakubanga ebintu bino birimu embeera. Obusiraamu bwe bwanyigirizibwa mu Makka bwali bukyali buki? Bunafu. Bunafu. Bwe bwasenguka ne bugenda e Madina bwagaziwa n'okwetongola ne bwetongola. Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amagye ge yali akoze ekyo. Mm. Ge yali afunye n'abantu ne namba y'abantu gye yali afunye ennene. Mm. N'alaga nti balina okudefendinga. Era ezo patrols ze yakolanga zaali zigezaako kulaga Abakuraishi nti abaaye eno eyo gye twava ewe twadde eno twakola ki? Tuzitowamu. Era bwe mba mwagala okutwenganga mujje nga mumanyi nti mulinayo mujja ku mulumba basajja bannamu. Tujja kubazaayo. Mm. Nabi sallallahu alaihi wasallam ye yali strategy ye eyokutandika okuteeka patrols ezo okudefendinga ekibuga n'okudefendinga abantu n'ebintu byabwe. Mu nsonga eyokubiri oba mu Siriya eyokubiri gye baali bayita Siriyat Nakhla eyavaako mweyo gye tuvuddeko eya Ashira Nabi sallallahu alaihi wasallam mweyo yadumira. Abantu amajege ne gawamba n'okuwamba ebintu bano bye baali bawambye kuba ki? Kuba nannyini kifo. Kubantu b'omukitundu. Kubantu b'omukitundu. Bano bwe bavaawo ne batwala amawulire wa Abujahal ne bavuga nti owaaye batusazeeko nti emaali gye mwagenza okusuubula eriwa nti yiino gye mufunye oba gye muwambye eriruddawa nti eyo bagitusuuzizza. Hey. Hey. Nti ani agibasuuziza nti Muhammad n'abaki? Ne basajja be. Babasanzibwa nti batusanze mu kifo bw'ekitiibwa ekimeziti. Agamba nti kaakati nno mweteeketeeke. Saawa yonna tukola ki? Tulumbibwa. Tulumba. Si kulumbibwa. Abakuraishi. Bagende bawoolere. Baga nti bw'abanga Muhammad atuuse ku extent etusuuza eminyago gyaffe nga tetugijje mu ye n'abantu be. Wate tuse kuvaano kugenda Madina hii. Ebyamaguzi byavaako kaluma nywera w'abasiraamu okutandika okukola ki? Okuyiwa omusaayi. Emmaali. Emmaali. Y'ensonga enkulu. Emmaali ye yaviira kimu manduso. Kimu ku manduso ezaaleeta olutalo sematalo olwasooka mu busiraamu. Kulikodi. Yuko lero lwatwala abaswahaba abamu ku bo n'abakuraishi abataali bakkiriza nabo ne bagenda. Bwe tulogera ku bakuraishi oyinza okugamba nti abakuraishi bonna baali baki? Baali bajeemu. La Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yesa abakuraishi n'ambeemu. Naye lwaki tukozesanya ekigambo bakuraishi aba? Okitegeeza n'okwogera nti abakuraishi aba kubanga ba Abu Jahali bwe baagoba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bamunyigiriza n'ava mu Madina n'ava mu Makka n'ajja e Madina.
bali baagala ne chika kya chikole chi akivemu atakisulewo nganti kogenze ya Philip waliye bikabya ebikola chi ebitwala yo eno todda era ne chika tukoze chi tukugobye mu chika deyo so ovudde mu bengabi bwe bafukanga abakoleshi bazzo okusala ke kitundu bagamanga nti nahanu feba nanyini ki nga fawe utambala wetuli abakoleshi nao tukiriza ati uzira nga bwomanyi bwaveeyo yagala bwakanya sheikh nao ekyo eriba subject ya lunaku lulala msijja kwogerera butambala so nabi Muhammad saa salama mwolwo olutalo yasuuza abakuraisha eminyago ne kibaleetera obusungu okwagala okuwolera oba okusaanyaawo obusiraamu mu mbeera eyo nabi saa salama bwe yadda nga abu salama oba aba salama ekibuga kyeyamukwasa akikuumye bulungi era abaali bagezaako okukyanga jjukira mu treaty gye yasayininga n'abayahudi yabasayiningisa nga bonna abayahudi n'abakkiriza nga balina okudefendinga ki madina singa wabaawo embeera yonna yonna eba ekoze eki ebezzeewo tugambye nti omuntu yenna alina oba omukulembeze yenna bw'aba ava mu kifo asaanidde okulekawo naibu oba omuntu atwala ekifo mu maaso sikumala gakolaki olaako mizikiti tulonda ne tulonda imaamu ne tulonda naibu imaamu ne tulonda ne naibu ani banaibu baba wameka babiri then ne tulonda omwazinyi ne tulonda n'omwazinyi owokubiri n'owokusatu so balina kubeera basatu wabula kino nakyo njala tukirongooseemu abawalimu baffe tuleme kulonda bazinyi olwokuba oli yayiza okwazina ne tumulonda ne tumuteeka ku muzikiti ffe we twasomeranga nga okwesimbawo ku bwazinyi bakuwa olina okuba nga olina ekitone nyejjuzu 5 mu mutwe nti imaamu asobola okubeera nga taliiwo imaamu bw'aba taliiwo ku muzikiti ani agenda okusaaza imaamu taliiwo naibu we ayinza okuba naye taliiwo yafunyemu emishuwaali gw'omwaziinyi kikakatako okukulembera ki abantu okulembera abantu neswala so we tuba tulonda abaziinyi tugezeeko okulonda abaziinyi abalinamukkoku asobola okusaaza muzikiti egisinga balonda basiraamu bapya bebaziina allahu akbar ina okwaziina n'olyanga hurufu noga ya rabbi naye sheikhe tuli mu mbeera ya bunkenke kankiyite bwentyo nti entalo zitandise oba okwetaasa oba entabaalo z'obusiraamu naye okutabaalo okwo tunyonyoddwa nti okwasookera ddala kwali kwa kwetaasa ekyo ekyemaali ekyavaako emaali tujja kinyonyoka ndooza mu maaso awo nga tutuuse mu nsonga yennyini emaali gye yaleeta obuzibu obwaviirako olutalo olwo naye katono nnyo katusooke tuwumulemu tovaako tisigala naffe ku Salam TV katukomewo for any budget. With GoTV, you will have great entertainment for as little as 13,000 Ugandan shillings per month. GoTV, great stories, ZD10. GoTV Uganda, love it. Omulimu omulungi nga gukusasula bulungi y'ensibuko y'obulamu obulungi era obweyagaza Hebra International weviiriddeyo okuyamba anti yeetaaga abakozi abakola emirimu gy'awaka bamakanika b'emmotoka abeetissi abakola mu supamaketi basupervisors abakola mu restauranti nga bagenda kukolera mu mawanga nga Kuwait, Qatar ne Saudi Arabia omusaala gutandikira ku kakadde kamu n'ekitundu okutuukira ddala ku bukadde buna n'ekitundu interview zigenda mu maaso bwe ky'olina okukola tuuka mangu weewandiise ng'omukisa guno gukyaliwo wabula jangu n'ebbaluwa ya Interpol passipooti CV yabalongoosa eriggwe yagala omulimu gw'okulongoosa passipooti photos n'ebbaluwa ezikwata ku bulamu bwo
Hibra International esangibwa Kampala Bukoto emabega wa Kenjoy Supermarket. Esimu 0759-855-10M oba 0750-712-1679. Beba Hibra International. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Muslim Funeral Services. Bategeza abasiraamu mwenna nti bateekateeka abafu baffe ne baziikibwa mu nziike jjudde ekitiibwa. Ne bw'aba ng'afudde COVID-19, bamunaaza ne bamuzinga mu ssanda ze. Olwo n'aziikibwa nga sheriya y'obusiraamu bw'eragira. Muslim Funeral Services balina ofiisi mu Kampala, Masaka ne Jinja, nga balina ne ambyulensi ezikola essaawa 24 mu bitundu by'e Kampala, Jinja ne Masaka. Bwe bakubire bukubizi essimu bakutuukeko wonna w'oba oli mu bwangu ddala. 0 7 0 8 5 2 5 6 ne 0 7 7 4 0 0 0 2 2 5 ziko omwagalwa wo mu nziika emuweesa ekitiibwa ne Muslim Funeral Services. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Before the end comes, before every kickoff, tip-off, or tee-off, behind every decision, making sacrifice after sacrifice, all in the cause of excellence in sport. At the highest level, as passionate as the fans, as patriotic as all of us, Uganda's biggest sports federations have been putting in the work and getting little recognition. Welcome to a new dawn, an era of merit, a time of appreciation. Welcome to your new home, NBS Sport, the home of the biggest sports federations in Uganda. NBS Sport, championing Ugandan sport. Salam TV. Sheikh, tulabye nga olutalo baalumalamu ennaku eziwerera ddala. Singa mwezi gumu ne sabbiiti ezigwamu, tugambe bwe tutyo. Baali bakolayo ki? Ng'ate ogamba nti terwali lutalo lw'amaanyi, tebaalwana. Baali bakolayo ki? Baali bagezaako kutebenkeza kitundu na kagendo ke kali akawanvu n'olugendo lwennyini lwali luwanvu kusinziira ku ntambula gye baatambulamu n'okutuuka gye baatuuka nga okutuuka gye baatuukira mu kifo kye basinkanamu oba kye baasalirako abakurayisha abaali batwala emmaali okuva e Shaamu n'okubasuuza emmaali gye baali batutte mu butali bwenkanya ku lugendo amasaafa oba distance akatemerero eri mu buwanvu bwa kilomita za 10 mu saawa ya kakati 10 mu nga ate bakozesa mbalasi na bakozesa mfalasi na ngamia n'okutambuza ebigere naam kilomita 10 mu kilomita 10 mu saawa kitegeza mulimu okusula nga ba tobola nti Allah subhanahu wa ta'ala yabawula n'abasiima radiyallahu anhum waradu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala yabasiima era yabaawula, tetusobola yadde n'olunaku n'olumu kubenkana yadde okubeepimako baswahaba ekyatwala ebbanga baali bakyadifendinga oba bakyakuuma butebenkevu mu kifo ekyo n'okutambula nti olugendo lwe baatambula terwali lwangu. Waliyo okuyiwa omusaayi ebbanga eryo lyonna baabeerayo nga bakuuma bukuumi butebenkevu oba baayiwa ku musaayi? Okutiisatiisa nga we kubeerawo nti saidi yonna yonna ebeera enyigiriziddwa evaamu okutiisatiisa. So ekyali kibakuumisa butabeerawo mbeera ya kuyiwa musaayi era kyekyabalwisaayo era tegwayiika okuggyako bwe baavaayo nti abakurayishi baddayo ne beeteeka mu mbeera y'okugamba nti tulina okugenda ku luno nga bwe tuba tusisinkanya akabinja konna ak'abasiraamu tukasaanya wakusaanya eluli baali babaleka tebaali si kubaleka nti babaleka mu bugenderevu naye embeera eyabeerangawo wakati waabwe nabo embeera eyabaviirankookubeera nti te,
tebayimiriranga okulwana olw'abantu olw'abuugizi ba sayidi ebbiri okutuula ne bateeseganya mu mwezi ogwa Rajab omwaka ogwokubiri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuma yasindika gurupu endala eyawa eya twagiyita patro yasindika patro endala eyabalwanyi n'abakesi okutambula okugenda okulwana oba okugenda era okudifendinga emaali yaki emaali y'abasiraamu Nabi sallama yatuma Abdullah ibn Jahshi ono yali yakumi yalina kuniya al asadi ayeddira empologoma oba owekika kyempologoma simanyi oba essaawa eyo kyali kika kya mpologoma oba yali akulira ekika kyempologoma ekiseera ekyo naye baali bamuyita Abdullah ibn Jahshi al asadi Nabi sallama yamusindika mu kifo kye baali bayita nakhla yagenda n'abasajja oba abasirikale kumi na babiri abaali ku nfalaasi nga balina ebitala nga balina ne zaadi entanda naye Nabi sallama yamuwa etteeka lye yamuwa ayina akapapula ke yamuwandiikira bw'akamuwandiikira n'amugamba nti akapapula ako bw'otuuka mu kifo mukifo we mugenda okukampinga ekya Nakhla tosumulula akapapula ako okuggyeko nga weesala ennaku mmeka ennaku bbiri era Abdullah ibn Jahshi we yatuuka awo eno gye baali balaze yo saidi ki era naye waliya omulabe yali ajja wakati wa Makka ne Taifa wakati wa Makka ne Taifa itwalidde wakati wa Madina ne Taifa kati wanaavudde eno saidi azze wakati wa Makka nane ne Taifa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awo bwe yatambula yatuuka Abdullah ibn Jahshi nabi nga amusindise sallallahu alaihi wasallam yatuuka mu kifo kye baali bayita Nakhla bw'akituukamu yamugamba nti akapapula ke nkuwandiikidde tokasumulula okuggyako ng'okoze ki ng'otuuse mu kifo ng'omazeewo ennaku mmeka bbiri ennaku bbiri bw'omaliriza kasumulule okasome olabe ebirimu bino Nabi sallallahu alaihi wasallam bye yali atadde mu wandiiko yamugamba nti idha nadharta fi kitabi bw'oba otunudde muki mu kiwandiiko kyange famvu tambula okutuusa onootuuka ku nkomerero oba ku boundary y'ekifo ky'okoze ekyo ky'otuuseemu hatta ku njegoyego za Nakhla baina Makka wa Taifa wakati waki wa Makka ne Taifa namugamba nti fartas biha kolaki simba awoki amakanda nti abakuraishi saawa yonna yonna bakolaki bayitawo era we batuuka ne bateeseza enteesa zaabwe oba ennwana zaabwe oba butya we bagenda okutambuza ensonga zaabwe bwe zigenda okutambula naga tufunire amawulire g'ekifo ekyo singa oba okikoze ki okituuseemu singa oba okituuseemu nagamba nti wata'lam lana akhbarahum tukole ki otubuulire amawulire gaabwe otubuulire amawulire gaabwe nagamba nti we bamala omugandaga nti samian wa taa mpulidde era nkoze ki ngonze kyava ategeeza amagye ge yali atambula nago n'abagamba nti abange mwategedde nti ekiragiro kye tulina kuva wano kweyongerayo maaso wano wetubadde tugenda kugendera ddala okutuukira ddala mu territories z'abakuraishi naye n'abagamba nti man ahabba omuntu yenna yena nti faman ahabba shahada falyanhib ayakolaki ayagala okunywerera ku shahada ey'obusiraamu falyanhib tukoleki tweyongereyo n'agamba nti waman kariha almautu ata atayagala oba oyo yena yenna nga mutima gw'okufa yakukoze eki akyalimu okutya nga n'okufa yakukyaye akole atya addeyo e Madina kuba kati wantulaika tugenze kukola ki kulumba kulumba kumi na babiri bokka kumi na babiri
naye ndoze era ne group jibali wagenda okusinkana teyali yakoze teyali ati kubano tebaagi tulaga nti nabbi amanyanga ati anti mpozi wagamba waliwo abakesi ewabeeranga wabakesi nabi saa salama beyateekayo babeyasindikayo okubeeranga abakettera obusa nti waliwo abajja namba bweti ne bavuga ne bagenda e Madina ne bamutegeeza tebalitambula naagezaako okubasalako era mu kubasalako okwo bye yabasuuzanga byali biki byali bingi Abdullah ibn Jahsh waatuuka awo nga bamaze okutuuka mu kifo kyebaali babagambye waliwo akabinja akaabasalako nga kabakulaishi naye era akatemerero ke baali balina nti abasajja ba babiri Saad ibn Abi Waqqas ne Utba ibn Ghazwan enfalasi zaabwe zaafuna ki zaalwala era baazireka awo balinyezaabalala ne babateeka ku zaabwe ne bagenda baga nti weyatuuka mu gundi mweyo Nakhla mu kifo kye baayita Nakhla Nabi saa salama yamugamba okutuuka aga nti waliwo abakulaishi abajja ne bakola ki ne babazingako mu kubazingako nga babeetuuludde bwaliwo obutakkaanya awo mulagawa muddawa mukoze mutya ne baana abaazingako nabo baali bava mu tijaara baali bava mu busuubuzi batambulanga bagaludde baga nti bwe baba basisinkana baali bava kusuubula nga ne bano bazze kulaba kikikola ki kyekigenda mu maaso baga nti abasajja neno batuuse tugenze tutwala amaki ate nga babatwalako emaali yaabo atuukako Abdullah ibn Jahsh engeri yali akulidde jje yali akulembedde patreyo n'abagamba nti musuululu moji mukole mutya musimbe tugenda kukweŋŋanga abantu ne batandika okwewerekereza ebigambo mu kuwaanyisiganya ebigambo omu ku basiraamu kyava akasukira omukuraisha omu bwe yali ayita Amru bun al-Hadrami n'amukasukira ekitala accidentally ngekimujjawo bawaanyisiganya ebigambo kati olw'obusungu n'akolaki n'akasuka naye nga before ababasalako bayimirira ne babagamba nti muzze kutulwanyisa nga tuli mu mwezi gwa mizizo mugimu ku myezi gy'emizizo gyegiriwa emyezi ena Qurani gyeyogerako Allah yagamba mu Qurani ekitiibwa nti omwaka gw'obusiraamu gulimu emyezi emeka 12 n'agamba nti minha arbaatun emyezi ena gyaki gyamizizo so tuyina ebisa ebintu byetusaanidde obutakolaki obutakoleramu kati bano kye baba baga nti muzze kutulumba mu myezi egy'emizizo egy'emizizo mu mwezi ogw'emizizo aga nti afe tetujja kukola nti mu gy'emizizo temubeera kulwana tembeera kuyiwa musaayi tembeera kukola nsonga yonna so osahaba omu bwakasuka kyeyakasuka nekikwata omukuraisha oyo gwe tuyise Amru nekimujja mu bulamu bwaki bwensi naga nti nahanu fi akhiri yaumi min alhurum fe tuli mu lunaku tebaalwana abakulaishi tebaza nti tuli mu lunaku olusembayo mu mwezi ogwaki oba mu nnaku ez'emizizo era ne batambula ne bakolaki ne babaviira naye mu kubatambula ne babaviira baga nti ekitala kino nga kimaze okujjawo ono omu baga nti badde wa nabbi sallallahu alaihi wasallama era ogwo gwe musaayi ogwaddako kuba waliwo tulaba nti waliwo mu ntandikwa waliwo sahaba eyakuba omukuraisha omu n'amutta ddala nga bakyali makka nga bakyalina mugundi kati wano mu ntalo zino ezizze zirumbi ezizze nga bajja ne balumba ne bagenda bajja ne balumba ne bagenda twali tetunafunayo okusikuyiwa musaayi kwonna okujjako kuno enam naye nga tekwali kugenderere kuba ono yakasuka kyeyakasuka naye teyamanya butya bwakikasuse era butya bwekyahaaminga oba busungu so n'obusungu tuba omuntu yena yina nga alina obusungu akoleki akusaanidde aleme kufuna kusalawo ng'akyali musunguwavu Nabi saa salama amawulire ago egamba olw'omutuukako nga abashiriku nabo batutte agaabwe
ewa mkama wawe sajja atus nanti abasajja batusazeeko ebatusaliddeko naye munnaffomu akoze ki atiddwa bali siriasi nabi sallama n'abagamba nti okuvedda nedda we twayingiranga mu myezi egy'emizizo tejabangamu kuyobana kuba entalo mu biseera ebikadde zajjanga zikola ki ono yakikola yali we Madina oba naye yali yasenguka nga Muhajir nabi sallama teyasindikako musiriyati ezo nga enamba esinga okuba ennene muzo yaba ahlul Madina bamanyi abantu baabwe bali baali bamanyi webalina okusinkana abantu balina okuba enganga era delegation ye yakuli delegation ya Abdullah ibn Jahsh gye yakulembera yonna yali yabaki yaba muhajirina bantu be Makka yali abantu be Makka nabi sallama mu mbeera eyo okugezaako okulaga baswahaba be nti kye baakoze kikyamu newankubadde abadde abatumye kufuna mawulire nakutebenkeza bantu ba kitundu ekyo Allah subhanahu wa ta'ala yassa aya egamba nti yasalunaka ani shahri lharami we baswahaba bambuuza nti owaye twakoze ensobi okuyiwa omusaayi mu kitundu ekyo kubanga twafunye okukola ki okusoomoozebwa n'okulumbibwa twabadde nga abawewedde naye abantu bano abatwetoolodde kuba baabasalako ne babakola ki ne babeetuula ne babeera nga bali wakati olw'okuba nti baali balina okulaga nti obusiraamu bw'amaanyi n'abasiraamu b'amaanyi mu kiseera ekyo kwe kukasuka kye baakasuka ne kibajja mu bulamu ki nabbi Muhammad saa salama yamubuuza nti twazizza omusango gwonna okubeera nti twasse mu mwezi ku myezi egy'emizizo Allah nasse etteeka erigamba nti yasalunaka ani shahri lharami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir badde muntu okutta obulwana mu mwezi ogw'emizizo kinene nnyo amakulu nti kiki bali abatali basiraamu be bagamba basiraamu nti tuli mu myezi gya mizizo tuli mu nnaku zaffe ezisembayo tuli mu lunaku olusembayo mu nnaku zaffe tetusobola kulwana baba kuba challenge na gawati balinga baba challenging Sheikh nina kyenda bibona ate ekiri interesting bannanga obudde tebukoma wano nti wadde nga bano abasiraamu tulaba nti be baali ku kituufu naye Allah yassa tteeka nga linenya bo nga teriwagira bali abatali basiraamu liraga nti be baali ku kituufu wadde baalwana kubanga twasindikiddwa naye nabi Muhammad saw salama nti obubaka naye bulaika aya ey'okumuziyiza okulwana mu kiseera ekyo yali tennamukola ki ate engera bwe kyali nti yasindikanga ku defendinga so sikola ki so sikulwana so kuno okulwana kwajja mu ki mu butanwa Allah namugamba nti webakubuuza oba webatandika okubuuza kati ku nsonga y'okutta oba y'okulwana mu mwezi ogw'emizizo bagambye nti okulwana mu mwezi ogw'emizizo kiki kabiru nagamba nti wasaddun an sabilillahi wa kufurun bihi wal masjidil haram wa ikhiraju ahlihi minhu akbar naye okuttibwa oba okuyiwa omusaayi mu mwezi ogwo kinene naye ate okugoba bannannyini kifo okuwangangusa abantu ne mubajja mu kifo ate kinene nnyo okusinga okuyiwa omusaayi mu kifo omwezi ogwo so 50-50 bali tebaali nti nno balidde mpanga la era amaanyi gasigala gali ku saidi yaki ya nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwaga nti wa ikhraju ahlihi minhu akbar inda Allah kyebaakola okubajja mu nsi yammwe babatwala mu nsi endala kinene nnyo okusinga kino kyemukoze ki kino kijustifying ono kye yakola sahaba okutta omusajja Saidi eri yali tamanyi naye ate sheikh olabye obwenkanya bw'obusiraamu etteeka nerijja obusiraamu ate nga bwagenda wala yali tamanyi transparency nga mpitirivu obulungi eno nti ne bwewankubadde musiraamu yakoze omusango ng'agukoze kwatali musiraamu tekigaana kumunenya bwe muba mugenze mu kkooti oba bwekuba kulamula teweekubira siraamu bwinakubira straight naye Allah subhanahu wa ta'ala
afundikira aya eyo ngata alese ekisinga okubeera ekinene kubiri ebimeka ebibiri kuba bali kye baali balese abakuraishi baali balese kikemu Allah namgamba nabi sallallahu alayhi wasallam namgamba nti wa ikhraji ahlihi minhu akbar inda Allah naye ate kino kisinga biri okuyiwa omusaayi n'okulwana mu mwezi gwa okuyiwa omusaayi mu mwezi ogwaki ogw'emizizo n'okufulumya bannannyini kintu ne tubajja ku ttaka lya ne bagamba nti wano gavumenti yatuttewo oba omugagga gundi yatuttewo nakyo kinene nnyo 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 naye ate ekisinga okubeera ekinene ku ebyo ebibiri alfitnat efitina akbar kinene nnyo kinene nnyo minal qatl okusinga okukola ki nti kiri kye bajja nakyo bali abakuraishi bajja na fitina so singa tebaateeka bano tebaaba boycotting singa tebaabasalako kubalaga nti tujja kulwana naye ate nga besembesa ekigambo kyakiga nti tuli mwezi gwa muzuti bano baatyamu nga balowooza nti abasajja bagenda abasajja bagenda kututta bamala kubatta muntu bagabaga ffe tetugenda kulwana mwezi gwa bamaze kubatta muntu naye nga bamaze kubakyokooza baze ne fitina yaabwe Allah subhanahu wa ta'ala namugamba nti naye nekyebaakole kubajjaewa mu kiki kibi kinene nnyo nnyo kisinga kino kye mukoze okubagoba ku ttaka yammwe kubagoba ku ttaka yammwe naye ate ekisinga okubeera ekinene nti ekikemu efitina gye bazze naye ate nnene nnyo okusinga ono kye yakoze eki so obusiraamu bwamwejjeereza omusajja bw'afa kyekyaddako omusajja bw'afa amawulire ne gajja wa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'anenya baswahaba bagamba nti kariha nabi sallallahu alayhi wa sallam ekikolwa ekyatuukawo yakyetamwa era kyali kiki kyali kikyamu era n'anenya mu kunenya baswahaba Allah subhanahu wa ta'ala n'amulaga nti kye baakoze baakikoze mu buki mu butanwa naye bali kye baabadde bazze nakyo kinene nnyo n'okusinga bano kye baakikoze kibakoze nti ate nammwe okunyigizibwa okuva ewammwe abo bennyini nnyini bodifendinga gwe Muhammad be baabakola ki be baabajja mu kitundu kyammwe ne babawaŋŋangusa kati muli bafuluki kati muli bafuluki kitegeeza mulina kukola ki mulina okulwanirira ekintu kyammwe naddala kudifendinga busiraamu wetumala okubudifendinga ntugamba nti bunywedde mu madiina kati tubwetikka tuwuzaayo gye babukola ki jebabuzala nda banga basiramu abagali nnye jegava tubweti katubuzala jebabukola ki jebabuzala mole gatuka ewa sa Abu Jahal wegamala okumuto kako na abagama nti mwategedde nti kati tukoze ki bala ghasailu zuba amauli ama gatabuse nabbi sallallahu alayhi wasallam na ine gamuto kako nganti abakuraishi batami Allah subhanahu wa ta'ala nasitti kadhi yani namgamba nti waqatiluhum au waqatilu fi sabilillahi alladhina yakira waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu temukola ki temudda mabega temulumba temulumba naye ababalumbye mubakole ki mubazeeyo kubayanga azzaako ayagamba nti waqtuluhum haithu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haithu akhrajukum era naddamu nagamba nti wal fitnatu ashaddu min alqatl naye bali baleeta bukyayi kitegeeza okwedifendinga akamwe muzzaayo ki mutereeze mutereeza bano kye bakola ki kye bajja nakyo agamba nti wala tukatiruhum inda almasjidi alharami naye temulwanire madiina temulwanira wa emakka bwe muba mwetaaga okulwana mulina kufuluma kyovula nabi sallallahu alayhi wasallam yakuŋŋanya nga baswahaba n'abafulumya nabagamba muve mu madiina emadiina tebalwaniranga Nemakka. Nemakka tebalwanirayo. Nentalo zaali zifundikibwa ku Fatihu Makka. Era Nabi sallallahu alayhi yayingira Makka nga balangira bagamba nti ayingidde Makka muki? Wa mirembe. Alimu waki? Mirembe. Tetugenda kuyiwa mutsaayi. Sheikh Unzika. Naam. Togeza so, n'otumulula wanyuma walala. Nabi sallallahu alayhi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala nga mazo Musa akiteeka mugamba nti wala tuqatiluhum inda almasjidi alharami hatta yuqatilukum. Wabule kyo temubalwanyisa kujjako nga babalumbye okujjako nga nabo bakoze eki balwanyi balwanyi fa in qataluukum faqtuluhu bwe babalumba nga muli Makka mujjeyo ebitala mubakole eki mubayimirize muzeeyo kitegeeza okubayimiriza kubalwanyisa bakole eki bakendeeza obuki obulumba ennumba zaabwe kadhalika jazaa'u alkafirin omuyitu yenna omujeemu bw'abeera alumbye obusiraamu ne tumuzzaayo nga bwabulumbye
tubeera tumuwadde empeera ye gyasaanidde okukolaki okufuna okufuna wabula tetulumba barakallahu fik sheikhe tweyanziza tolumba wabula weetaase naye bw'oba olumbiddwa gezaako okulaba nti okola ate bw'oba olumba olumbira mu kigero toyonoona kandi Allah era atugambye aya ddakawanaga nti fa intahaw fa inna allaha ghafuru rahim bwe biba biwedde Allah musonyi ate musaasi temuwonoona mu lutalo no. Olutalo lwonna naye ng'ekikulu kya byonna twalabye nti emirembe gisinga olutalo n'engonjola y'ensonga zonna zonna obutategeeragana bonna bwe tubeera nabwo tugezeeko okula nga tunoonya ekyemirembe kye tuba tugonjooza nakyo ebizibu byaffe tetujja kusukka wano akaddeko keeko kadduse sheikh obadde osumuludde olutalo naye katusabye Allah subhana wataala atuwa obuwangaazi n'obusobozi oluddako kafungula nkete mashaallah tetujja kusukka wano katubasiibulira ntubali ne sheikh Najibu Ismail Kasozi Munabutambala nange Mustafa Muhammad Mtuhe tubasiibule nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.